Kale abatuuze b'oku kyalo bali kubeera nga babawa access okulaba ku mugenzi omwana waabwe bwe baakula ku kitundu buli kimu embeera yeno yoyo muganda waffe Kapeesa ku kyalo Bale tuleke wawe kubo bayitewo wakati bagezaako kubeera ng'ate balaba ku mubiri gwa mwana waabwe ku kitundu kwe yakulira tugenda kuziika sonde bannange tugenda sonde mukiwulidde tugenda kuziika sonde olunaku lwankya lwagenda okubeera ng'ate aziikibwa Information mjuli daziki wa sawa kumi na kuruancha sonde. Sawa kumi. Sawa kumi. Kali embera bwetyo bweri gwa tulaba kuvika exclusive sharing information liking a video atira subscribing batuze bali kukuba kuliso vanyuma ku mwana waabwe dino livanyuma okay evanyuma tujadi kubanda ku lwancha ndoza so bali kumulabako maziga Ano tugenda je ebintu tutambule tuina tambula n'emmotoka ng'epaakinga. Abatuuze balaba ku mwana waabwe gye yakulira Kapeesa. So embeera ekyo kye kifaananyi kye tugenda okubeera ng'ate tukozesa ku buli kye tugenda okukola. Kale gwegwe omubiri gwa muganda waffe Kapeesa ku kitundu gyazaalibwa nga guleeteddwa si birungi mbeera ya maziga mbeera gye yakulira ya yes gye yakulira tuli nagwo bagezaako okuteekateeka abaakuno balabe kuli bamukubeko erise evanyuma bamukubeko Eriso evanyuma
ennaku enkutte bannange. Bali guteeka wano atiisi abatuuze be yakulakoko nabo, be yawangalakoko nabo, balabe ku mwana waabwe. Ku kitundu kuno kwe yakulira, kwe yasomera, tuli side zeno Kyengera, then oluva wano twolekera Sonde gy'agenda okugalamizibwa olunaku olw'enkya. Era ng'okuwa updates zijja kubeera ssaawa 10 z'agenda okubeera ng'aziikibwa. Bagezaako okubeera nga bateekateeka omubiri gwa Kapeesa. Ab'ekitundu bagulabeko era nga bali kuteekateeka carpet, red carpet, kwe bagenda okubeera ng'ate bamuteeka muganda waffe Kapeesa. Byannaku nnyo nnyini ddala naye. Ngabe mukiraba, ngabe mutulaba, mbeera ya Maziga, maama amaanyi gamuwedde. Alajja na kimu bambi omwana we bamukomezzaawo nga bamuwa mpapula, nga omwana takyalina bulamu.